Zana te gwe mukwano gwaffe atugobera era nga nkujukiza nti subscribe updates okuva mu kibuga kikulu Kampala ng'okwekalakaasa kukya genda maaso nga abeekalakaasi bayimba kimu Anita must go stop corruption. Abadde bagenda maaso n'okubanga boolekera parliament nga bano beekalakaasa nga balaga obutali bumativu, bano tebookeza bipiira, tebabadde na kyakulwanyisa n'ekimu okujjako ebipande ebiriko obubaka obugamba nti Anita must resign, stop corruption. Abakulu bano bakwatiddwa nga tebanaba kutuuka ku parliament. Poliisi erabiddwako eze ne bakwata ne bayingiza mu kabangali yaayo, era nga bano bagenze nga bayimba kimu nga bagamba nti bakooye enguzi eri mu ggwanga lino erya Uganda, ng'emisolo giyitiridde, nga bannansi babonaabona n'okusasula emisolo, wabula ate ensimbi z'omuwi w'omusolo bazoonoona, ng'abamu bazimba ebizimbe mu mawanga ag'ebweru, ate abalala nga bazimba ebizimbe eby'amaanyi wano mu ggwanga erya Uganda, nga munansi abonaabona nga tafuna ddagala mu ddwaliro, enguudo mbi, tebazimba nguudo, n'ebirala eby'enjawulo, nga bino byonna bireetedde abantu okubanga beekyaye, ne bagamba nti kati kabagende maaso n'okubanga balaga obutali bumativu. Okwekalakaasa kuno kwa mirembe, tewali ekintu kyonna kyonooneddwa, wabula poliisi etaddemu amaanyi mangi, era nga deployment ekyali y'amaanyi ku nguudo z'enjawulo mu kibuga ekikulu Kampala, era nga poliisi n'amagye bo weebali, era nga bano buli ageza okulaga obutali bumativu okwekalakaasa ye akwatibwa. Omukulu comedian amanyiddwa nga
amanyidwa nga Rain kigambibwa nti omukulu ono naye bamusanze makage era ye wetwogerera akwatiddwa abakulu abamu ku bamukutte kubaddeko abasirikale ababadde mu leeya nga bano tebambadde ngoye z'abasirikale wabula nga bambadde engoye eza bulijjo awamu ne poliisi era nga kigambibwa nti omukulu ono ye wetwogerera ebibye si birungi ye atwaliddwa ku police station omukulu ono Rain gye buvuddeko yatadde obubaka ku mutimbagano era omukulu ono yagenze maaso n'okuba ng'agamba nti we shall not be intimidated. It's our fundamental right to fight against any sort of injustice, corruption, etc. So just get ready for us kuba tuja. Omukulu oyo bwatyo yagenze maaso n'okuba nga ateeka obubaka ku mutimbagano era ng'agamba nti wakwegata ku bagenda okwekalakaasa nga boolekera paliamenti nga balaga obutali bumativu. Wabula bwe twogerera ebibye si birungi poliisi emukute okuviira ddala mu maka ge era ng'ono bagamba nti yandigenda maaso n'okuba ng'akubiriza abantu okuba nga boolekera paliamenti mu kwekalakaasa. Okwekalakaasa kuno okukyagenda maaso wabula poliisi egenze maaso n'okuba ng'ate eyongera okuyoola abantu aba bulijjo era abantu bano bakwatiddwa era poliisi egenze maaso n'okuba ng'ebateeka mu budduukulu bwayo naye ng'abantu bano balwanirira eddembe erya Munnayuganda eddembe ly'omuntu owa bulijjo taxipayer asasula omusolo wabula ng'ate ssente z'omuwi w'omusolo bazizanyiramu bazirya bazeegabanya era nga tuze tulaba scandals ez'enjawulo nga abanene bano mu gavumenti bagenda maaso n'okuba ng'ate beegabanya ssente z'omuwi w'omusolo akasente Omunnayuganda katuuyanidde kabonaabonedde okulaba nti akyusa obulamu bwe wabula nga bamuteekako emisolo mingi ate emisolo gino nga abakulu bano bagenda maaso n'okuba nga beegabanya ensimbu ezo nga bazikozesa ebintu ebitazimba bannansi. Stay tuned and don't forget to subscribe.